Abaddugavu tuli balungi era Katonda yatuwa omukisa nti enku enjuba ne bwetwokya tetukyuka, emibiri gyaffe gy'amaanyi. Naye ate yatummamu ekintu kimu nti bwe tulaba ebirungi ate tulwanyisa birwanyise. Bwe balaba ekintu ekirungi ekivaayo bakuba kikube, ekintu ekikyamu ennyo, kubanga ekintu ekyo kimu mu mulenzi omu Fresh Kid, mu mulenzi omu Fresh Kid atannaweza na myaka 10, mulimu ekintu ekikyusizza obulamu bw'omusajja omukulu, omukazi omukulu, abaana batoobe, baganda be n'abafamire ye, naffe abawuliriza ennyimba ze ne tufunamu ekyokuyiga. Ekitegeeza nti bw'otuulira obusobozi bw'omwana oyo n'otandika okumugamba ebisoboka n'ebitasoboka, n'otandika n'okulwanyisa ekyo kyali okikube, oba tokubye ye yekka, wabula oba okubye abantu bangi ababeerawo ku lw'ekyo. Ffe kyetuva twebaza, mbeebaza nnyo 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 esala ze mutuwa. Si maanyi gaffe, si magezi gaffe, naye buli abeera eyo n'otusabirako mu ssaala zo kikulu. Nyinza okuba siwulidde, naye ago ge mafuta agasigala gatutambuza okukola bye tukola, ne tuyita mu kusoomooza okw'enjawulo, ne tuyita mu njuki, ne tuyita mu babi, ne tuyita mu bintu eby'enjawulo okusobola okukola kino kye tukola. Kale totuulira kirooto kyo, totuulira busobozi bwa mwana oyo, kubanga olowooza gy'ava tasaanidde. Omulimu gwo kumubumba, kumubumba na kumuteekateeka, omugatteko by'otegeera, wabula omuggulira enzigi. Toggala nzigi. Omutima omubi si mulungi, kubanga ky'osiga ky'okungula, naye ate bw'oba okungula, okungula emirundi 7, ekitegeeza nti kyekubisaamu ne kyekubisaamu ne kyekubisaamu emirundi 7.